kubanga mugobera nze Salima Sifu nene Mutebi Mahad. Rose Constructions banogenda kuyamba kombi ya kuzimba, kuteleza wogenda kuzimba, kuzimba, okomerera chikomera ne bila bino bizo kuloza ko mbere bali kuno tumisa 8 8 8 7 7 9 5. Ekiriwo oluvannyuma KCCA abakungu kubanga bazuulibwamu bannaabwe kuba nti balwadde baakeberebwa abamu era ne bakubirizibwa ababasobola actually si kusobola naye bagendeko mu safe isolation oba bagendeko mu kalantiini nabo baabatwala naye n'abakulu abamu ne bagamba mugendeko mu safe isolation ng'obuli awakana olugunda weyeetwala. Erias Lukwago, Lord Mayor, yabagamba apaana zebisula bikiriza sina gye ndaga era tumina gye muntwala nze genda kusavinga bantu bange. Embeera y'okuba nti twerinda kirwadde kya COVID-19 nga bakulu ate batandisa okubanga bapimwa embeera oba naye ayina endowooza y'abannayuganda abala nti ekirwadde kyakate kiriiyo abagala kumala kulaba ku bafu oba nti batwage ku balwadde nga bannayuganda ebabuuza nyine babasumukiza mu byabufuzi nyokwa intellectuals inquiry spirit manyi nti nyo ba lawyers oba ali mu arts industry ni bafe gye twayitira awantu basinga obeera abagezi siku olwaso nyogo yakola accountants oba ki ne those people ba lawyers sajja abagezi sisobola kubanga lukwaga ina integira bwetyo. Maybe we are in Zoku Chatea Bamu office. The case is in Ace, you tell you to be a bad one. We can be designed by Bagara Goba for the Bagara Goba tax. The Banga Yata, you have already this case here. Watch the gate. Chichino Motisacho. Can you go and read a bully? You said Yamu Yiba Tambula. I'm only after first information of one bazoom. Before you watch in the BBC, I never saw a good and bazoom more information in two. I never quite knew anyone who capacity me about mayors. Scott, the Chicago is a bully, you should teach him. Ejo choka choka kye ndoza da inzo kutya naye ngakugambye nti muntu abantu gwe balina biddeko omuntu ali respectable mu buli kimu byobufuzi lawyer ntalik chubyo na bintu ekyo kubangolooza ko nze ndoza nti mukulembeze nina obeera kyakulabira of course nti obanga mutuufu oli prone ku kirwadde kino obanga waliwo embeera nti osobola okuba ng'okifuna ne bagamba nti adake bali oba akola bwoti ne bwoti gwe n'ogaana kiki omuntu ono akugobera kyayinza okubanga alowooza oba mu mbeera eyo wabanga wabaye bantu bangi bamukkiriza mabo mulonda bonna kaŋŋambe abantu abasoba mu mitwaloasinga Museveni yabanyi mu Kampala kati abantu abo Museveni amusingamu magye na poliisi naye ntabo zo people power singa banakenkye ne bagamba owaffe agambye tetujja naffe genda mu kalanti ne lockdown bakigaana kyekiyinza okubanga kidakubanga y'embeera eyo abantu basoba mu mitwalo omukulembeze nga takutegeerera nga bonakwetegeerera nga ggwe kisookera ddala nate abakulembeza bisesi nga kalate tubalabira ye nechira abafu nyo de kona tataliza nate yaba omukutte ajafa tuiti mirio zanti yanja ulo mukko sinyo bafu na bulungi naso ye na iba no baba chakula bila mukai mugenzi nkuruzi zali doba ali Nairobi no za abe Burundi abalai bali basagira mukko naso genda yo bi ofra tuiti mirio yamango so chiri gwe muna Uganda kwa kwa bakanye tuchakula bilako singa chizo banga yo bwadde keje baya yanja ulo kizo bagano de government bina wadibaja nje bacheka nyo no Lord Mayor ana mune ko sente zize so ko lintu bina yonna so kati chije li ku kwebe yamu no gambo wai ko abaga nyaga nyengeri yasi si ya kuzala si mukulimbeze wa nono wa de din aga nyinga ya ine songazi oba omani ebisele bisinga olwe mbera na dala bakulembeze ababa politician abali opposition mbera olusi je beisam tabanga yagami tahaze ni opposition ila kanga ni government teja kunta tisho kwesi kila kwa kila kwa kwa sina wa mtu yenda awakanya bwa de opposition yabusaga yamu yayi musumba na moyo esono yali ya mwezi mulamba ni pastor iga yayi kana ye bulabo abisi je bonna bise je ni mugwa ne kutya somesa bantu je bulamu bulwadde ndate zwa ino koze sa basi ko bonna balaba just be exposing abuna fuli mu bantu bakama te watu te send mutine chisera ibogera ko nti ya defiance bulwadde nige bali bubu baba manye bintu abafuna muri ku museze enja ulo aina bakwanda babina bichi so bade bacha kitinze very well echa mazima mad chyo chikiza chogira nyo kugana kuri asuka kugenda mu isolation chi ine chifana nche chiraga kaka ti yango gami ti ategira alaba aina connections bichimwa chimani nti waba aganye teza ti aina reflection ja leta tubule waganye waluwe songa yaito kugama tamu tuyasikanya ina covid chikwaja inzo kuwa
Nesinga buchinjanga sokuitali kwa byane mu office nga byan twas mija genda ikam safe isolation. Yende yali nga mu kulaba na Uganda abalala ali ko bakotenga mu mayi. Kwenye tu gamanti mkesi mwenye wakote ni kwa kutawa sinka na angako. Mwachi tegele. Mwibi wa sinka na bano wabali wansiwe wa beti ya moji. Ngiti wa mwusinka ya hunga lodi mbeja. Mwibaba mwafu nyo kutuwa dde. Katika ina impression ya. Yesi nga mkwa lomutu kwa vya na ituwa stimi. Timu tuwa sakina mu COVID. Kala zita liko mwafu na mwagaka. Yuhu wibada Uganda wangamba. Mwachi wa Uganda tampa kati Uganda wangamba. Vina di mkwano kwangi. Kani ya subaka yukoyo. Ayole nindo oza wetu. Tiba kutesa basinga. Wanchi na chizo kwa mwe vifuzi. Olo nso nga chino chidiri mkasera. Nga waluo nkaya. Sija gama nkaya na. Wawula. Nga waluo ibita tegele keka. Mumbali lida. KCCA. Ministro ya Kampala. Ofisi. Ndigame suwa. Mbali lida sende za COVID. Nisi achari mwishi zio. Nobili mu taxi boda boda. Nizo kina mwo cyber isolation yokudanga. Teka teka chibu kasima boda zito wano. Nebi dade bini ngebe. Nti. Nga waluo gama ti. Haa sija kufao. Nchigambi ya kakani ndi niwaba hadi prone